abanyoro mutakagira bwoba mu rubinzi ku bakabarega n'umbasa mutakagira bwoba yes nakato Asante sana Mungu awabariki. Wewe muno jenero mtu saa hazimu. Tuikiranize wa members of parliament tubaye dakika emu. Yes. Keto TV live and clear. Tumaze kuanika ebyo mabulungi nyo. Upanga kwenda ku recognize inga Muhammad Sejiri Nyamunyano wange. Lord Councilor. Kale katurumbe. Katiteri Adamu kulinyo atumaze kuanika. Nyakato Matazi mpuga kwa Masaka municipality. Amangwe Masaka mabatumide nyo. Muno. Amangubu kama musinga wano wunji. Wemule obu. Uganda yoneme tegereza. Kubanga mamu tunde kugoldi wachi wa Uganda. Fewafe ababi tuna chetuma korela. Paku ata ababi. Era mu Buganda eri tugamba ennaku z'omubbi zibemeka ennaku zaabwe zikoze eki ennaku zaabwe zikoze eki twakwata ababbi ne tubagamba buli omu atuwuli ekyabbye eyasooka atugamba bannange nze nzibye ennyaanya ne tumusoseka ennyaanya emabega eyaddeko n'agamba bannange nze nzibye ovakedo naye bwe twamusoseka kedo n'aseka kubanga eyali addirira yali abbye fene basabo ne banyabo njagala olwolero musoseka fene ababa movement musoseka fene aba movement nga muwa nyakato akalalu our power thank you olorozo FDC way one Uganda one people abantu bakasese ni babara mukia nyowe amabara gange banyeta William Nzou ne representing abantu bakasese Busongora County North kandi nyowe nyenda kubagambira hano abantu ba Bunyoro kasese ni muhamanya development ya hoi mane ya kasese ni ingana kuchirendi izi newa kasese hawaki ya kasese nechile ya hoima nime chumanya ito ya kasese tuinaba membo parliament mukaga abantu mukaga wona wa FDC chama LC5 wa FDC LC3 chairperson is FDC kandi ba district councillors wa FDC ito M7 tukamta munaka mukona tukamtuka tukajira sebo tuewa kama nyiroka hawe sari yana abantu wa bunyoro on Thursday you're going to decide on two things abaku mitakari anyu ya bunyoro nibaha abantu wa M7 tumabaku mitakari anyu abaku endoku iba oiru yanyu nibaha abantu bamuseveni so olwakana nimwita kudisaidinga nimwita kuchomo wedha abantu abakwimitaka lyanyu nimubahaki kandi ninyenda kubagambira president Museveni mumurosere
Kacha inamani amani agine stamina agine. So orwakana Museveni mugende lipo mpoli station zanyo mumugira ngo abihekwa akamanyiro abantu babonyora abihekwa chi one Uganda people power. Kumulembe kwa Bosco Banji netukaba Wa kutamanya Singa kwa manya Netwe yunasinansi Binobyo nebyo umpi Tebyangyaze Abanyoro murio Amanya gangeze Dr. Bahiga Michael Lulume Sarongo Ewefe bukunja Tweta tukunja miti tukunja achi Museveni anegele reze Kanokezi ze Kanokezi ze Asina salimuji Okugenda mu parliament Mwe mugenda okukera Okuza ekitiibwa kya Bunyoro kunti Okuza ekitiibwa kya Bunyoro wa? Ayagala ekitiibwa kya Bunyoro kubeera ku ntikko? Wanike emikono. Gyombi. Wekumireko mu ngalo. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Mweyanziza. People's power. Our power. NPCOA. One Uganda, one people. My name is Gilbert Olanya, member of parliament from Acholi sub region from Amuro. I have only one message to you. You remember the people of northern Uganda were in camps because of war. Right now, the people of Bunyoro, you are in camps because government is grabbing your land. This is a time for change. The change has already come. This is a time we have to kick NRM out of Uganda. People's power! Amai na Nairobi zini zepa Paulo Mwiru zani mwe dukulu wa mwe nje kuwa sava kaluru kanada wa nyakato mumupera kaluru abe mbo parliament zina chemba sabanga kuleo na rusose mtaswaza mwe dukulu wa mwe madema kuwa nyakato chi akaluru ekisemba yo ensonga eyo kuma kaluru Ndini mwa wano, tujakuma akaluru paka wetu na amara. Ndaba sama, tuwene discipline. Nize Paulo Mwiru, okuvei dinda. Mufu ni mulungi. Soma indwana na amaje ni polisi tuwa wangula. Ni mwe, niba sama. Tuwene mpisa tukumashi, akaluru masomalo otu wangula. Mwe wale ino, mwe wale ilala. Ipa pa! Kachira bika muri bambega enyekatoye enyekatoye nakato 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 nakato
kwa buhulire wewe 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 kati njaga wa kutandikira kumusirika wabade kukuba abantu bafemiko tubade tutambula kufira dareli mchimuga nga bugenda bukuta zibatuni zabwe nga buzikuta nga butuita ante neba chimanye Intifa tuina omugo gusinga okuluma omugo simulala wabula keka lulaka gendo kuwala mbija mukaga kati kwa wale longo wabada kumulaka zikale nga kakuwa omugo omanga kakuwa mutumlaro omugo kwa musungu wanebona uteke teke owo minge olabenga abili mukaga obukuwa omugo kwa kalulu Amutekeko enyota na ye ezo bwale fitina antijeno mwe bale nyume bali ndera
speech na naga andre wanye tarora na kajinda MP wa kunji musparte coordinator echindi kwenda gama nechi gambo echichumwe echoku manza nukusima mkama wanje president wa FDC ahabwa kujira kutukua tanise echichone chumuru kurewa yakato tuena tuyaha nisai nerukweleka mkukushura kwa tanise tuena museme ni najirachi museme ni najirachi echi niyo point echa meru nechirango ninyenda mu nsime auruku manyangu wena na za kuwa agent week shaha mwenda zaka shesh wamewa shira polling station ya maura echa meru ninyenda kwa njura teams ninyenda kwa njura teams ninyenda kwa njura chairman waba chairman waba chairman omu Western Uganda ahagapate FDC which team sakatembea na rugambaro ya rebe na mikono ninyenda kwa njura aba all leaders already bashira aba rugomu respective districts aba rugarua aba rugarira aba ruga komasimbi mwena atego mwimuke muhubire mwabantu mwebare mnono ninyenda kusima na sekusima timu yona yone ya hoima timu ya hoima eliyone ya korobu chwa ekihembe ba chair persons wa hero C1s ba chair persons bona bona aba mchiko aba people power aba alliance okure yungu tuwena tiyontu kwa terahamwe ninye nda kushaba wako wana nda kuchitega nisamu heru oruko nda kuchitega nisamu heru na wa shaba omutogo ogariko ohunami nituwena mtujendele chumwe mpaka turahize nyakato rohangaba twero mucha mwebare mnongo FDC wani Uganda people power our power kale mwebare mnongo mwebare mno honorable mugume mkwenda kugumiza amuno kukorekogonizinga abantu Hajat Asmat na Balaba ya bamazire hano wiki ibiri ni baserulira honorable akaru dene haroho nakato nusufa linka bendeli zape na sasira kifampa siraje seru wagi Moses seka mira Dennis from Ruero Leo Lega Mayor wa Masindi Municipality Ichi Kabalaga Lega Nyakato Punyara Uganda Winning La Amabala Ninyobu Singe Job Aboli ndi meya wa Masindi Municipality kuruka mwaka kwa 2016 akadi ya FDC FDC One Uganda One People ati kubasaba nti tukome Nyakato Asnas Kamanda tuikaide Bunyoro Nkusagika NRM baitu bata kutugaru kamu kugamba ganti tuteko mpulilizo bali bakutuli amoru kwe tutunga vitu vyo njini obobano yorora embwa leta kubo igora nilabi okulia vya avusa tosemeru watusindike embwa lavo igora Nyakato winning na kwenda kubanjura Secretary General wa FDC Honorable Kaija FDC oye FDC oye FDP oye FDP ya Gumeri oye FDP oye FDP oye
One Uganda, one people. Nina kugira mu second him. Nze Harold Kaija ngaze myuka sabalisi w'ekibira kya FDC mu ggwanga lyonna. Waliwo omwami ava kumpawo 12 nti kusane n'abategeeza mbu twajja wano omulingo twasinga obukulu gwali gwakuzuukuza omuzimu gwani gwa Kabarega. Era bulijjo mbadde mbategeeza leero ku BBC mugimanyi babadde beebuuza lwaki Kabarega omuzira abantu be bakoze ki beebasi. Naye njagala mwekubira engalo nti mukoze ki? Kye nabagamba bwe nti bajeti yammwe ya biliyoni 2 mwezi muli abantu 19 buli lunaku gavumenti ebateeko siringi 300 mwaga e Kampala gyenva batuwa biliyoni 6 mwaga naye teri MP nga waki teri MP waki ewakiso baba biliyoni 2 naye teri MP waki kati buli lw'olonda NRM oba oyongera kukola ki nze ndi Ssaalongo kensi mbanako Nyakato gye nkwogerako katono bakutegeere abasinga kye batanagedde ku Nyakato. Nyakato yajjawo ne yeesimba ne mugamba nti muto ne mugamba mutamanyi ekibiina ne kimutwala n'akola mu paalamenti. Nyakato amaze mu paalamenti emyaka 7 nga yateekateekera ababaka ba paalamenti bagenda okukola ki okwogera. Era mu kimu ekiteeso kyalina ekiri ku mmeeza ewaffe ky'ekiteeso ky'amafuta. Ekyo ekiteeso ky'amafuta Nyakato kyagenda okuteekayo ku lwokubiri olwa wiiki ejja nga yakatuuka kyekino wammanga. Kubanga omwana wa Bunyoro owe Kenya mumumanyi Uhuru Kenyatta bwe baafuna amafuta ne bagatematema bwe bati ne bagamba ebitundu 75 bisigale ku senta. Mwida haa kusata ku government wakati Uganda Kenya yonemi kolechi ebifunemu ebitundu 25 bigende mu Bunyoro eyawa eye Kenya ebitundu 5 bibere mu district amafuta jikakula chi naye mu Uganda mu 7 mu buuze share ya Bunyoro share ya Hoima ekola chi ekyo kye kiteeso Nyakato kyagenda okola chi era mbakakasa Nyakato gwe tulina Nyakato agenda kulwana olutalo olunene asobola okulaba nga tukola chi mbasema ku lunaku olwabiri mu omukaaga ajja kuba mu kagomesi ke kano akaki akabbulu ajja kubeerako ekisumuluzo erinnya lye terikola ki terikutawanya wetambula bwatiiki otambula bwatiiki ngaakola ki abantu abakuma akalu bakola ki webali tebeetaaga mmere bagembwa alina mbeezi gwokkirya bwoti ngaokola ki bwomala okulonda ng'osigala wali abagenda okukuma akalu tebaagala mmere temubawa mmere twalese abasajja n'abakazi abasobola okuba ennaku 3 nga tebakoze ki nga tebalidde tebabatawanyiza budde n'omulimu gamwe guli ogu genda olonda akalulu ko okakole ki okateekeyo oddeyo kiba mukwano gw'atalonze naye akole ki kano akalu tugenda kawangula ng'abantu bangi bagenza okukola ki tetugenda kawangulya kweno raale tugenda kawangulya muki era togamba mutukawangudde ne weba kanoonya omwenge bagenda baleetera omwenge mugere mugere sooka okutereke ogambe munyaka ki Nyakati bande njagala okusaba kwa because I thought about time njagala okutwala omukisa guno okuyita president wafu wa party honorable engineer Patrick Amriat Oboi ajje abanjulire candidate kubanga n'obudde bukoze ki buyise. Fingers. Nyakato, yeah! Commander!
one people. Thank you very much. All of you for coming about Zenyu. Yoka. Murio. Ngonia. Award 4. First of all, I want to thank you all for coming in these large numbers to show solidarity with Nyakato Wasiras. We have come a long way in this campaign. You have spent a lot of energy in this campaign. Today you have walked many, many kilometers to come here in defiance of the dictator. Thank you very much, Mwebale Munonga. I am going to allow the candidate, let's listen first, to speak to you before we talk about the other leaders who have come here in support of democracy. Asinasi Commander Nyakato is the candidate that you will see on the ballot paper, a tested leader of many years. She joined the FDC as a young lady and has grown up in the FDC. She is a member of the National Executive Committee of the FDC. Commander, speak to your people. Nyakato! Amabara ganga bayita omukyara Nyakato Asinas Kamanda Dieri Omurongo Omubito kati Mwana wanyu wanu kitoba parajoka Ayesimbile hantewe yomukyara omukura Sawawima District Mkuwasile ekisumuruzo Choka nipagirwa United Forces Zone Opposition Kani na wa NRM abako enepinduka Mkwenda kusima buli muntu wena taina ugaruki. Mkwenda kuchanika ni kusima bakiara wana wemeriro maiso wana bajati, ba generals, ba people power, na, ba bakiara waitu ba FDC, harumuna bakiara wa NRM na masai jengumida. Kwemena na itwe kurugakaru lukaru kakataandikire. Tuika ile nabo kurugakaru lukataandikire kuika wile munu. Kani bagena kubamu na itwe mpaka kiloki okutamu parliament. Mkusala mwatelelo mungaru. Mkwenda kuhonge kusima. Abantu imati nywena wala kuru kile ulikachu wake ensona ya Hoima District. Harama ata maturugena wakuru ka ofisi ya FDC Hoima. Abandi turugile buseru kwa kigorobi ya nkahona. Kitoba kia basengia. Mwaso wala kulebea na itwe kuru kwa nyekia kwa hiko wile munu. Mwebale muno.
akaruru kali kebiro abiri na mukaga ebiri abiri na mukaga nicho kiosi nyekya kiakana ndi namba ibiri ya ballot box nkuwasire ekisumuluzo obulalu ekisumuluzo geno tikinge butikinga ninyonya kitasinasi kama andika kuwa ensonga y'obukonge abataina obukonge mugenda kutera akaruru kasobola abalo mu register obukonge bukabwa okubahabura kumanya nambere ogenda kuterera akaruru akaruru akatugendamu kali agati yabo abali kurungi naitwa abali kubi abali bengege naitwa bakulya mukene abanyuba akasukali naitwa bakunyekanga barwaire akaruru akagenda kuba agati yabo abakutumigiriza abakutunyega amatara gaitu naitwa bakunyagibwa akaruru akatugenda nebira bina mukaga akaruru kensonga muno enjuru eno eizire kikwoleki omukisa guno businguzi guno businguzi pio pawa awa pawa mukyagitiina tugenda giyambula abajjukulu ba kabalega ndi mwana wanu nzalirwanu nkuliranu munsomeseze munkuze ngaruke kujja kubakoro abantu baita ba hoima nimukimanya kulunga bakusinga tuli balimi abalimi betabo kuba ndiyeta abejwe na betu baitu emere lalo kuona betu kwa genzere abantu bakabanyaga omuntu ayalimire tabani bagaba gya kumugura siringi kakaga bakumugura wile bune siringi bibiri kina na tane kilo abakiara bakatiliza sente za women fund batu kwa lesele vitewe chionka mbelo kage na grupu yona msa ya kazi tutonaga aba kishama mkazifune zanyu ekanda meminye taba yusi ekande za abagurusi ebisuwa government ene tuwalize ebisuwa biingura ine ya tuyamwe sente abo kuwe mitewe tuwantu mikwela tuyamu sente kora ikwela ina gane nukwela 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 chokati kile maga ruko mubantu ekiamane kiku wagamba kilikimu batu dupa dupile kiku mara ijuweli president obyezia kangila kule mkisae boma na yerewa mwerezo obwasoru candidate kinuko kionko abu wakaru lukane wiki sana chukizemu ambiliziwe kuja ijo kunu waima abu kuja kuwaza na wali miwetava na wani mizangu magenda kubasasuri mkusaba abantu waitu nyona bahoima abantu waitu nyona bahoima obora wata usasuhile tutakali kilo mkaru lukanu karu mutaka makuombi ya tinuko tinuko pana kombia people power our power our power people power nyakatwa oye chagulanyi oye oboi oye besije oye parliament ya Uganda kwa magambile nikozirime miaka mukaga nipandikira musanju nipandikira abakula sibaitu ibarahanuraga omu parliament ya yanga nkusale bitaga nipandikira bandi mutume nebiranure yabataka bahoima ebya abantu babunyoro abwenjiwe chikwende batere nkubasaba akaruru kanyi ni mbagamba mani gani mani gani niko amani ya gabumeta kamale galega kamale galega hoima oe nyakato oe ebina mina mukaka mugende mulege mulege muboksi ni mutere kisumuruzo wani hivyo ni wani hivyo National coordinator wa people power akwa abachala wali njagala okubaga mbesi tuchimu tuwadde wano ebanga dene nga tuno nyakaluru esa weno akaluru tulwa abatumazo kawangula na ye njagala okubaga mbesi tuchimu nze ndi mukazi omwami eyapo omulimu kyagulani Robert president wange yakubira kayimba gagamba nti kyamutulaba okubaba kazi na ye wakawali bukitegedeche abachala bano bebula wakabate mabega wasi twageno njagala okubagamba nti bannange eyetegese yenna okubeera agenti waffe ng'olimu ekirowooza nti ogenda kutunda DR form ofudde mbagamba
chimu chokozechi nda bigambo byange sibingi babo muri mugwa kwataganya songa za electoral commission ndi wajema nze ndi wachi ndi wajema na ye chadeta wano kuwangula kalulu njagala buli agent gwe banampanga agenda kuma kalulu akuma kalulu Uganda yafe kwagala buwanguzi gwe boya gala seto agenda kufira mu kalulu kano chagula ni seta mubira abiri mugo people power our power gender balance tetwagala bami ku dominatinga mukolo guno ono candidate wa bachala nafe tu yino kuogera inze natandika akalulu kano ngenda kuzo mwezi abiri munana era natandika akalulu kano nomination twaliko Conservative Party to come here, the leader for the Alliance for Democracy, for National Transformation to step forward, the Secretary General of the Democratic Party or the Chairman to come forward,
the leader of people power to please step forward, someone to represent the Democratic Party, to come and stand with me here. I want you to give this poll a big hand clap. On behalf of the FDC, I want to thank all the pro-democracy, democratic forces who have come to stand with Asinasi Nyakato, with the people of Hoima, with the people of Bunyoro in this trouble. I also want to thank my brother, Barnabas Kawalagalaga, Kawalagalaga, Nyakato Hoye, for defying dictator Museveni and saying I am not going to be in the Boma ground today. I am coming with progressive people to campaign for Nyakato. On the 26th, people, our power will be demonstrated. We are all going to go out to protect the vote. That is when the election will be won. Our efforts would be in vain if we cowardize, if we give way to the police. I am happy about what I saw today. When the military came around, you said, no, we are not going to accept this. When the police came around, you said, no, we are not going to accept this. I would like you to say no on the 26th as we go and vote Nyakato for her victory. FDCA! One Uganda! May I just see Nyakato's votes? Thank you very much. God bless you. I'll ask all the other leaders to sit down. Honorable Chagulanyi hasn't spoken and is now going to speak. We are the youngest population in the world. We stand.
stand a chance. We are the leaders of the future, and the future is today. If we only come together, we can change our destiny. If we only come together, we can chase this man away. If we only come together, we can chase this man away. Nyakato ya bagambe tuli wanonga United Forces of Change. Tuli wanonga chi United Forces of Change. Tujogera pena United Forces of Change. That is the only way to get a liberation. United Forces of Change. Aba wagira Nyakato siba ulira. United Forces of Change. Whether you are JEMA, whether you are DP, whether you are NRM or you are FDC, whether you are CP, whether you PC, whether you are ANT, Agambe United Forces of Change. People power! Our power! Our power! People power! People power! Our power! Our power! People power! FDC, oye! Oye! DP, oye! Oye! Hano mukanyi kiriza okubaza mu Ruganda. Abo kuba Ruganda no runyero ni kekimu. Tipe. Nechindi na nyowe ndi mwijukuru wa Kabarega. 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 Oluganda mu lutegera besti. Amanyi mwana we bala ba manje ogala bo magambe bigambo byo nabyo nanga biva kulo. Atenga manyi Oluganda mu lutegera besti. Kakati bachali bange mwena abana ba Hoima mwena abana ba Bunyoro mwena abana ba Uganda mwena jemuri jemuri kamala ba jemuri ayaya sebo president general wa FDC sebo president general wa ANT na bakulebeza abalala mwena nsanyu se okubera wano na enze sigenda kukola campaign kubanga lero sikola campaign ebigambo byonna byonna tubibagambe ebbanga lyonna lyonna olwa lero njaga abategeka kubanga tugenda mu lutalo mukiwulidde bakyali bange tugenda mu ki tugenda mu lutalo ku lutalo tugenda mu siru akwesa mundu siru akulwanagana siru violence. We are freedom fighters and we are going to fight for freedom. Manyimu runyi njaba singa babati siza. Owe damula we mamba angazi itawo. Evi moto kabia polisi ingabi itawo. Evi moto kabia chiagas ingabi itawo. Eleba chaliba nge benjo gede na bobo naba singa batide. Neka mbabuli eba chaliba nge. Evi moto kabwebi chobabi letecha dondo. Neku last babi vugane babi zayo netu wangu la kalue. Moto kabwebicho babireta ejinja na rukunjiri naye akalululwagwa ne bavuka ne bagenda nga tuwangude mu 7 ebimoto kabwebicho babireta ebijo ebujiri ebimoto kabwebicho babireta mwarua naye eyo yonna twawangula mu 7 kitegeeza ki temwina kutya bakyali bange osoka njagala mumanye kyaba basirikale ababera ku ebimotoka mwete mubalaba naenze njogera nabo ne banyigira kuliso ne kaboyi beramu batumetuli kale mwansonga yo njagala mukole ebintu ebibiri njagala ebintu bibiri byesagala mukole ku basirikale abo okusooka temubanyigira temubavuma kubanga nabo bakyali baffe baganda baffe mikwano gyaffe abo bawasaba nyinaffe naffe twawasaba nyinaabwe abo bannayuganda bannaffe bavubuka bannaffe temubanyigira temulwana nabo ekyokubiri ate nga kikulu temubatya njagala babuli ade emotoka bamubiraba ku
Olwa olwegulu nga bamaze okulangirira Nyakato byonna mugenda kulaba nga babivuga nga bigenda Kampala. Mukisegera tebageza ne babatiisatiisa n'omulundi n'ogumu kati kambabuliako n'ekyama ekirala okuba twaba maruwa Museveni yali apulaaniza okunzita. Okisegera naye ne mulanga ninja. Echaba Arua abantu webata Arua nefujo libakola Uganda paka katechari mbisibu Nemu seven ni sawa zino atia okukole chindu chonaku mwabantu. So sagala mche yagala mumanyeti sawa zino wano mu Uganda wali oluchikola UN Rugena Maso. Sawa zino wali oluchikola parliament ya Commonwealth Rugena Maso. So bacha okutuzo kanya bacha okutucha nkalanya kuba kamera zensio nazi tunode wano mnyolo. Zitunudewa kamera za CNN zitunudewa atanga msebe ni bulijaba kama jitunina demokrasi mu Uganda kati atia karinafe tukote so muki sagu notumu pakaru. So tugenda chikola tutia echo na wagani eti kampeni tuwazi koze tuwazi maze tumanyi burunji nyome namu genda kuna na Nyakato. Na hebu lije tuwade tweet anga watu uza akalo tugena kama na imu genda kukuma mutia akalolo. Batu uza mugenda kukuma mutia akalolo. Kati eche chibuzo si change na ngejaga chima buza mwe baya emwe mugenda kukuma mutia akalolo kanyakato wana. Kamba ulile tekniki mbawe tekniki okusoke radalo kuma kaluru stepe soka kwa kugendo kulonda mbasaba mwenaba chalibange sagalo tunleo game tulibange zenewe silonda tuja kuangula no buliomu kela kumacha esawa kuminemu wa kuminabili muberenga matu seda ku polling station onomia game zabeka sawa kumi kwa singo kubwa wakali kwa nwendi zange ziri wa bayo wange zino kazi kuwe kuwole mwge zili ya sawa kumi sawa kumi nga fena kutuli ku polling station zezo wachiri kuli polling station esawa zo ziwerenga kuli koba ntuma kumi ya meka watano kwezo polling station nga muri yao mwola batu waya gena kuku watako kuwanga matekaka kukirizo kuwela o pale teyo nabiyo nebi ronda bakeleremu gati wali chirimu bagarebo kusokulonda kutandike mwetemu vao meki nga shua goso kukusula makaluru gosula kaluru dawali mita antononyo oberengo laba jasi unakuru muro kate lukusala mwe yonayana jemuli bachari wange tuina ba mama bakade tuina ba tata bakade tuina ba lema tuina ba lwade bonamo ba yambe bagende edobozi ya weli uliwe kubacheta kaba sulamba situle bagende mumekenge shua buliomu alonda buliomu kubanga bulikadulu kama taringa batuta andiko kulona mugendeleda nga mwete gereza bagambye ndi bagenda kuleta abantu abebali bache balonde chali wange wade refugee awagira fe mukisegera wade bagenda muja chikuba wade gwegeno mtuke ko mugambe boy jaja bobi yagambye tulonde Nyakato kubanga yewe yawe wafe pemuma lo kulanda wano tuna baboda waboda teko mkono wa guru mama kati eno bajiita boda boda revolution. Mwabanda wa boda boda kati sawa zino bia nabiyo nebi ya fetu vio geda bakule mbeze kati umulimu kwa feguko male ilo mwe ye mwe wa komanda kati ye mwe wa chiki mba sabamu mwabanda wa boda obolo kuna temukola kale echo tuchiwe kule kwangari ya fe na ye muberenga buliwe vama lo kulonda zidi araformu kubamu 17 na bululu fili mjaso ono kuzanyasola kuchuse zo di araformu sibula wakati wa kulonda ne tally center na hebu lidi alafomu tuina zi polling stations meka bibiri ana mukaga bibiri nkaga mukaga nkaka samuso ulo kwe kolamu team
ngabuli polling station buli DR form ebao egendera kone border kumi ngaziji fata bi Bachari bange bino nsobola bibagamba naye mwe musobola bikola era mwekolemu omulimu kubanga njagala mumanye nti eno enokozi namwe mulina omulimu byonna yonna byetukoze biyinza okufiirawo singa mwe mwaba temufunyeewo singa mwe mwaba temusazeewo naye bwe musalawo amazima ga Katonda mugulu mugenda kuwa Uganda ekirabo kubanga naagame ensi yonna etutunulidde kati amaso ga Uganda, amaso ga Africa, amaso gensi yonna gatunudde wano bunyolo gatunudde Hoima. Ate mu abantu ba bulijjo, mu abaana ba ghetto, mu abavuzi ba boda, emwe mugenda kifuula kibeere real. So buli DR form ebao mugigoberere paka kutale center. Kali mujagenda kutale center fe mujja tusangayo nga twanyize dda. Baja kubera kuzi polling station buli polling station tugenda ku making sure eriko MP obe eriko councilor obe eriko mayor naye nga buli polling station eriko omuntu nga wa tabu buli polling station zotambera na kutia nebe muna abayo nga mulesezi DR form ze muja kunsanga walinga nomuzimu gwa kabale gwa nyamba didanga siseka abagala okuseka musekerero musekene ncha kuno kuna tewali kusinika manyo DR form za fezo kweziku ngano zona wali tugenda kuwangula Museveni ekitononyo nebitundu kinana ku buli kikumi ekyo mwemuna amale kikola bakyali bange mujja kuba muwadde bunyolo ekitiibwa Mujja kuwa muwadde Hoima ekitiibwa. Mujja kuwa muwadde Uganda ekitiibwa. Lwaki? Kuba mujja kuba muwangudde semifinal ne final mujja kuba mugiwangudde k'ekitundu. Tubasaba abakyali bange muleme tuswaza. Kuba kati eno ye last. Musalewo! Musalewo! Mufunalo! Temutya! Abasirikale bonna bali kusaidia fe musabe ntaina muntu yenna muwagira kubanga n'abasirikale bali yala n'aba polisi bali yala ate nawo amanyi bwe tunamala okwambala engude bonna bajja kuba baba bosi ebulayo gya sinaku lumu lwanca bakyali bange ebigambo tubyogedde Katonda tumusabye Kabalega tumuyisa ali naffe wano kati kiki ekigaana so muve wano baganda bange mugende mukole pulaani mmwe nga mmwe ffe nga bakulembeze tukola pulaani naye nammwe mwekolemu omulimu mmwe nga mmwe mwekolemu omulimu mwekolemu ttiimu buli omu agambe mune manyi nti bwe muva wano mugenda kusanga nga balese ebibokisi bya ssente Muchegera wapoli. Njagala mumanye nti ekyaddondo ekyaddondo mwebale nnyo maama choge ne sente ze babawaza musolo gwammwe. Ekyaddondo baleta bilioni ttaano abaana ne bazirya nakalulu ne bakatuwa. Erukunjiri baleta bilioni munaana esente abaana ne bazirya ne boda ne bazitwala ate akalulu ne bakawa muzanira. Kati Museveni n'agamba tukoze tya kati n'agende abaana ba Arua bone bamugamba toleta sitole zo wano najayo emundu n'emundu nezigaana kati ye mmwe guno gwe mulundi ogusoose okuddamu okulonda bukyanga tuva Arua bakyali bange guno gwe mulundi ogugenda okusooka nga tuvudde Arua nkiddamu omulala guno gwe mulundi ogugenda okusooka okunoona nga tuvudde Arua obuwanguzi bwaffe tegenda kubeera ku kulonda bulonzi kalulu kuba nkakasa singa tukuma kalulu tuyinza n'okuwangula ne 90% naye obuwanguzi bwaffe bugenda kuva mu kukuma kalulu gamba muno kukuma kalulu
damoti mugambe kukuma kalulu kubanga singa tuiko kukuma kalulu amazima gaka tuna ne 2021 musebe na hizo kuduka mukalungalaba agena kuna 1% so tuchitandi kewano yonana nayo tugenda kola mu 2021 eno yesemi chi eno yesemi chi katimba saba mugendo kulonda bachali bangi temukola fujo temulwana na muntu ayagala kulwana na mulie ewa tugende tulonda akalulu tukawangule njaga tugende kuwera saa 10 nemu nga pate yatandi seda nga pena tulikupate after pate after pate after so nevi gambe ya bachali bange njaga lona kula yetu wasibule mangu kuwaba na basaje chivagalo kola bagala bakwata bakujeke ndaga muntu bakulemesa okulonda bagala kukwata bakusibile mukomera bakulemesa okulonda na yefe na fenawe tuliwa no muhoima pena pena we tuliwa no mumunyolo na yo kusingira da ye mweba owner ye mweba boss this is about you ze singa tuwangula kaluluka no ebunyolo ngenda kudai wakibugana nga vimba ochegera kubanga museveni twamugobe rusoga njiri museveni twamugoba mwaluwa museveni twamugoba de buganda kati nja gala museveni tumugobe besingyewo aba opposition tuwangule mukalukano tuwa bantu bape confidence tituso kuwangula nga tuyita mukalulu kwe tuli bantu badembe tuli bantu bagondera amateeka ate okusingira ddala tuli bavubuka abaagala okubeera mu Uganda yaffe eyeyagaza kinga wakabinyo so njagala okubeeraza mwenamwena njagala okwebaza emikwano gyaffe twazene kyali waffe gwe bayita chairman Nyanzi mukwano gwaffe gwe bayita waiso mufumbiro mukwano gwaffe gwe bayita nyusi panakato mikwano gyaffe gyonna gyonna edi mutwe simulabako abo tubali nabo mukwano gwaffe ate nga vira madale no munyolo bamuyita David Lewis Rubongoya nekyali wange ate oli owa last gwe bayita Nubian Lee netwasazeeko naye tubaagala nnyo bannange saagala kwogera bigambo bingi Nubian abayaye bakwagala mwana Nubian twazene mikwano gyaffe gyonna twazene kamiliyoni twazene mayinja twazene Dr. Hildamani kwembadde mpita kwemba tubadde tujja wano bwe tubadde tujja wano ndali abayimbi be baawa sente okuwagira Museveni naye nga baswala n'okuswala so njagala okubeebaza aba artist ne ba activist ne ba producer nga Dan Magic ne bakyali baffe bonna bonna ababadde bawagira eno kampeyini bannange temutuswaza tukikole olunaku lwokuna ekiro tugenda kwambala engule era bamunamwangula ngenda kujja wano kupata ya silasi tubakubira omuziki paka kumacya naki